Mbalamusizza mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu eri bannaffe mwena abatulaba era abatuwuliriza ku Blemez Online. Jukira Blemez Online ekutuusaako programu eno buli lwa Sunday oba oliawo n'ennaku endala mu wiiki, naye nga programu eno bagiteekamu ensimbi be bannaffe aba Reham. Reham ono mazzi malungi era osobola naawe okuyitayo ku dduuka n'ogeegulira. Wano Kampala n'ebitundu ebiriraanye tugafuna ku siringi 5 byokka, ssaako ne ebweru wa Central ewaffe baganyumirwa nnyo bagagula na 10. So Mukama abampeere nnyo omukisa anyway okubeera nti tuli wamu nammwe nga bulijjo. Olunaku olwasembayo okubeera nammwe lwe lunaku twayogera ku kiyitibwa ku byali ebintu bisatu. Ekisooka yali New World Order, ekyokubiri kyali kiyitibwa End Time, ekyokusatu ne kiyitibwa Triple Six. Era nga ebintu ebyo saasobola genda buziba kubinnyongola bulungi, oba oliawo olwaleero njagala tukwateko kye tuyita New World Order. Lulina abawawa introductions era nzijukira olwasembayo nayogera ne ngamba nti Triple Six nayogera ku New World Order ne ngamba New World Order erese ebintu ebirungi ssaako n'ebibi, ne mbageresa amasimu. Kati saa zino tukozesa amasimu, ne mbageresa transport. Edda ennyo tewaalingawo kutambula. Entambula zino ez'okugamba nti olinye taxi tebyaliwo, zino mbu motoka za buyonjo wapi tebyaliwo. Naye kati saawa zino n'ennyonyi tuzirinnya, ate nga tekinologi yeeyongedde ndowooza gye bujjawo nga tweyongedde maaso nja balaga ebifaananyi nti baakozeyo ate emmotoka zino nga zo mmotoka naye ate kiseera kye kimu nnyonyi. Otuula mu mmotoka naye jamu weeyitirira osobola okugibuusa mu bbanga n'ebuuka mu bbanga n'otambula. Eyo ye generation ey'okutaano, kubanga zino zitambulira mu jizi. Ebyo byowulira nti 4G, 3G, kati luli twali tukozesa amasimu ga 3G oba 2G. Gali amasimu gaffe ge bayitanga kitefuwali we gabeererawo. Naye kati saawa zino wano mu Africa tukozesa 4G, ate nga ne 4G kati saawa zino ziri mu grades. Ogenda okulaba nti waliwo abakozesa iPhone, waliwo abakozesa Tecno, ate waliwo aba gwe bityo bigenda bikyukakyuka. So ekyo bayita audience empya. Naye era newankubadde biriwe bityo sigamba nti birungi byokka, ne mbagamba nti era waliwo n'ebibi bye baakola mu byo. Ekisooka mu byonna, bano abakola bino ebintu bagezaako nnyo okulaba nti bajja ensi ku Katonda okutegeeza nti tekinologi asinga nnyo Katonda, tekinologi asinga nnyo ebisigadde, era bo bakkirikiza mu tekinologi si Katonda. Mukama febazibwe. Amina. In order olwasembayo twali tutunudde ku kyawandiikibwa kyalimu Matayo 24 n'olunyiriri olw'omukaaga. Ndowooza katusooke tuddeyo k'emabega tulabewo then tugende mu maaso. Matayo, gwe munnaffe akutte peeni n'olupapula osobola okugendayo. Matayo 24, Bayibuli gye nnina ya Luganda, eyange gye nnina ey'Oluganda egamba etya. Matayo 24 olw'omukaaga egamba etya nti muliwulira entalo n'ettutumu ly'entalo, mulabe temweraliikiriranga kubanga tebirirema kubaawo, naye enkomerero ng'ekyali. Kubanga eggwanga liritabaala eggwanga ne kabaka alitabaala kabaka. Walibaago enjala n'ebikankano mu bifo ebitali bimu, naye ebyo byonna lwe lubereberye lwerubereberye lw'okulumwa. Mukama febazibwe. Wagamba nti lwerubereberye lw'okulumwa, aba ategeeza ki? Fena tumanyi nti okulumwa kiba kitegeeza nti waliwo ekintu ekikunyigiriza, eitha buba bulwadde oba embeera yonna n'ekuteeka ku kisenge. Kati obulumya eyo pain, bogera ku kigambo pain, sigamba nti kulumwa bulumya. Mukama febazibwe. Mu byonna
njagala tulabe olwaleero njagala tutunulire ku nsi obulumi obugirimu. Njagala tutunulire ku nsi engeri entalo gye zibeerawo. Bwetunuulira olaba nti Bayibuli etandise okutuukira kubanga luli waalingawo ebyokuteesaganya. Entalo tezaalinga nnene nnyo. Naye kati ssaawa zino tuwulira Siriya erwanaganye ne gundi, Amerika bakwataganye ne gundi, ensi gundi bakwataganye n'ensi endala. Ebintu ebyo bizze bibeerawo era tubiraba naddala ku mulembe guno bisusse nnyo. Danieli yabirangirira ku bikulirwa abirangiridde Yokaana, Yesu mwennyini nga yayolesa Yokaana. Kakati katutunulire ku kye bayita New World Order System, engeri devil gy'agikozesezza. Ekisooka yakutte ebya political power. Kankubulira olwaleero omulembe guno gwe tuliko political power yonna eri wansi wa New World Order System. Kakati setani ayitira mu kino kye bayita New World Order okuwamba, tugezenga ebya political power, military power, economy power, then science and technology, ebya culture, religious. Mukama favorswe enaku zino wotunulira ensi. Kansoke kubya religious kubanga nze I'm a religious teacher. Sole kansoke na bine bya religious. Edenyo abantu bali we basinzanga omwoyo naka ne waberawo enjawulo. Njaga tutunulire kanisa ya Paulo omuyigirizwa, kanisa y'omutume y'omutumani Stefano oba Stevini. Njaga tutunulire biki bye baakolanga, tutunulire n'omulembe guno biki bye bakola. Njagala nkubulira owooluganda, edda setani yagenda okulaba nga ekanisa yoka yesobola okumulwanyisa. Kati kye yakola kyeki? Ku mulembe guli omukadde era twalaba nti newankubadde nti Nuwa yakola eryato ebbanga ddene, naye waaliwo ssebo abakkiriza ne bagamba tetuva mu lyato. Newankubadde nti ebintu bingi ebyaliwo ebibateteganya, naye baaliwo mu lyato. Kati setaani ono n'atunulira n'agamba kati ekanisa eyinza okumpanguza oba eyinza okumpangula gye bujja. Kati ye kye yakola kyeki? Kwe kuyiyiza ekanisa. Ng'akola atya? Ateekawo kanisa ey'ekicupuli. Mbadde nkugamba nti njagala otunulire kanisa yedda n'eyakati n'eyakakati. Setaani ebiseera ebisinga walaba ekintu nga kigenda muyinza akikolamu photocopy okusobola okuvumaganya eki original. Mukama favorswe kati wetutunulira tugeze amasimu gano muberamu era original ne duplicate. Naye wotunulira obulungi enjawulo y'original ne duplicate eba ntono nnyo ddala. Kyevudde nkugamba nti ne setaani akola photocopy mu kanisa. Kyova olaba ennaku zino abantu abamu tebaagala nagenda mu kanisa. Reason why ekanisa efuuse ng'ekyesitaaza eri ensi. Ogenda okuwulira luli nayogerako ku musumba olwaleero, sijja kutya kumwatula linnya newankubadde nti amawulire luli lwe gamwogerako Pasita Ssenyonga lwe yamwogerako abantu ne bavaayo bonna ne bagugumuka ayogera atya ku mufu. Naye katutunuulire kiki omusumba abeera atya. Omusumba oyo bamuyita Agasiniga yalina abakazi kumi, amawulire gamwogerako. Kati setaani akwata omuntu ne bakola ekintu nga kiringa ekanisa era ye nannyini kyo n'akiyita ekanisa, naye ng'emabega ekiriyo kusinza setaani. Setaani asuula atya ekanisa? Ekisooka okuteekawo photocopy. Era bano gundi eno mu mulembe guno setaani ayingidde nnyo mu kanisa. Ekyo nno kiba kitulaga nti ekanisa Kristo anaatera okujjo ginona. Kubanga yagamba omuliraba ebyo nga bibeera entalo nzogeddeko ezizo muzirabyeko. Ebya science and technology byonna mbyogeddeko. Kati abantu bano balina we batuula, bagiyita round table. Round table baani abagituulako? Waliwo ekibinja kye bayita Council of Foreign Relations. Waliwo n'ebirala, waliwo n'ekira kye bayita United Nations. Waliwo n'ekira kye bayita Club of Rome. Naye byonna sijja bibala, bibeera round table eriko gundi mukaaga. Mukama favors we
wali wache tuita Royal Institute of International Affairs. Kakati, ebibyo nabyo na, nebilala, mbagami ziri grupu mukaga, zitula kuchebaita round table, nebate sezensi, nebagamba tusude tutiensi. Etisoka chebagala, kupointi zawe, bagalo kredeminga ensi, boba gamba, let us redeem world from God. Their main target is to redeem word from God. Okuzimba, kwegamba, okusobola, boba chita kununulansi, okuveri, katonda. Ono, abantu kwegamba, babere wonga tebakiriza nti katonda jari. Ero kusinzira kuplan zengendo kulaga wansi, ngatwe yonge deyo, ogenda kulaba, nti abantu abasinga, batandise okuva ku katonda. Erebi sere, ebi singa, abantu namba esinga abasomye tebakiriza nti katonda jali mostly abasomye sciences. Nali mpagana ne mukwano gwange doctor ngagambanga kugambanga buli kimwa kirina solution eraga nti katonda taliyo. Kuba wanagezaako okumulaga ebintu ebiraga ekitiibwa kya bwa katonda nangamba kati omulaga tugezenga ebisimbe nagamba ebyo birina process yabyo nga kyetwandise germination kyetwandise nebira nakulaga photosynthesis osmosis nakulaga system zonna nga wezitambula kati nakugamba kati katonda abiyingiriddemu wa n'omugamba atani abikola ebyo nakulaga engeri amazi je gold forming kyetwandise rainfall formation na chikulaga amazi gakola gatya okubeerawo kati ogenda okulaba nti buli kimu akirina ko solution buli kimu akirina ko solution kati ngakulaga nti ekitufu katonda byandibanga ebintu ebyo bitubuzabuza mukama febazibwe so club of rome ye club eyawebwa omulimo ogwo kukendeza abantu monsi. Kubanga abasajja banabagala okukyusa ensi. Bakitegeera nti ensi bw'enaabeeramu abantu nga bangi tebajasobola kutuukiriza bigendererwa byabwe. Naddala nga kye mbagambyeko ekimu nti okununula ensi okuva eri Katonda. So muganda wange gwe yalokoka. Nkulabula ekintu kimu. Nywera. Kubanga ensi gyeraze wazibu. Nkiddamu nywera. Kakasa Kristo yo gwe wakiriza kubanga lyokali ekubo ge mazima ate agagendo tutusambulamu obutagwao yensonga lwaki amalizanga agambye n'obulamu yeye. Aha. Njagala tugende mu maaso nga tutunulira ku kabinja kano akayitibwa Club of Rome. Club of Rome ye yakola ye yateekateeka gundi kino kye twandise dola. Era beba nanyini dole eyo beba ajikola. Katugendeko mukumu la katono nyo, nzire, nsansule wano, tumalirize. Mukama abe mpere nyo mukisa.